Extra digest mugoba nsonga kwe tuli IBRAH Mukasage manya gange. Coincidentally Mzee Mukabya atuguddeko ku Serena. Tubadde bantunyumya ffe emboozi yaffe ne tulengera Mzee Mukabya. Ate Mzee Mukabya mu milioni 45 ez'abanna Uganda ali bwomu ne bw'omulengerera wane mu nsi yonna biliyoni z'abannansi eziri wansi w'enjuba era ali bwomu. Mzee Mukabya watandise ddi okulya ku Serena n'okusula ku Serena? Ate nakyo kizibu nnyo. Ugamba kikola mawulire. Tekikola mawulire. Ate kikola mawulire okulyako ku Serena. N'okusula ku Serena. Obuliri bw'oku Serena buli butya? Bwakabi nnyo. Wangi. Era bwalisanye buli Munnayuganda okubeera nti abeera kamuko. Tokubye nnyo. Akalango tobisizaawo kanyi nnyo Mzee. Mzee. Piro za Serena ziri zitya? Zo zalibadde kozi kyenazirabyeko kubeera nga ow'ebakazi kusitula. I know. Ono bamuyita Mzee Mukabya. Mzee Mukabya ono omumanyi kasooka embuzi omukyalo ono nnyabo ono omwami omumanyi? Mumanyi nnyo. Wakamusinkana emirundi emeka? Namulaba kuva nga ndi mwana muto takimanyi nakimanya. Nakula nga nyine neighbor wono omwami nga our houses sharing a wastage komera nga zanya n'abaana beewuwe abaana mu bitundu byawe ebyo Maganjo Kawempe Maganjo akigeza kumanya kakati omwana akulidde walinga mulabo kati bamuyitaani ono Mzee Mukabya ono bamuyitaani awedde nti kakati engeri gyenki akajjukira luli era nze nkayita kashiba bamuyita Karo Kasiita so Mzee Mukabya ono bamuyita Karo Kasiita olina olimba lwa Karo Kasiita lwomanyi abaana bano bambujabuza nako kali kaali wali eno shiba wali era ewaffe eyo ku lukadde bajjamu okutuziniramu ono mukyala Karo Kasiita muyimbi olina olimba lwa Kasiita lwomanyi mumanyi nnyo nzimanyira zinyumira naye sisobola kuyimba yadde olumu tusaadde okugegenya buzibu bwokka Karo olina olimba lwa Mukabya lwomanyi ne balina lwakuwemula so adoyimba luliwo abanga Luyimba kyolo leero wali otegeeza abantu baagala nnyo bakaaba naabwe baneiba naye nga ewaffe mu byalo abantu baakolanga eddagala nga bw'oyagala muka munno bakusangawo tovaawo ne bakukwata lubona olyo amala kujja nnyini mukazi n'akukoonako n'olyoka ovaawo kyakutuukako emirundi emeka ekyo ekyo nakirabako tozze mu kibuuzo lwaki oyagala kibe nga kyatuukalaba kirabe nakugamba eki nyimba zawe ziba za mboozi sakikugambye banyumya mboozi nanyuma kati omugeye mbusooka ojjayo nga dijje bwakwatamu tasobola era amadde embuuzi ono lwaki temubeera na badijje ku stage bwajjayo mbuuza olumba lwange alugirayo ki nga nze ndi mukunyumiza abantu mboozi yange kati lwaki luno balugjayo akati lulimu baliyita ki vibe kitegeeza ki ekintu ekikoze ekikutte ekisitudde kakati bo baagala kwongeramu kikwate nnyo Mzee Mukabya omukyalo yafulumiza alubamu ye bagiyita limited edition mpya limited edition kintu kigambo kya luzungu era kyembadde ngenda okuga nti mbanne musooka mu kinnyonyi kitegeera bulungi kubanga mujja kuŋŋamba oluyimba nange ndunoonye lumbuli so alubamu ye yagifulumiza eri ku YouTube kwoli ate nsobola okutabaako nga ndi muyimbi n'agiteeka ne ku Apple Store ogimanyi kwolikwo ani yakuteekako weteekako kyakutwalira nnaku mmeka okugendako naye kakati gwe bwondaba wano gamba nze saazaala abaana tubayinda bamanyi ebintu so albamu ye yagitadde albamu ye eriko ennyimba 10 n'omusobyo kuliko abayimbi ab'enjawulo ajja kutuwaayo akapera
ka album ye nawo otuwe kapera ku nyimba z'olupya ne mwana gwe kyonkopa nawo nawakoza album za Mukabya bagiyita batya bagituma mukulike ekibalo ng'olwo tuva mu covid nenjinoonyeko njiwulireko kati covid bwaddamu ng'otugamba nti muddeyo mu covid ng'okola endala Mzee Mukabya tuwa akapera kozimu ku nnyimba ze ziri ku album nona atuwa akapera tulina kye twagala okumakingamu wano tulabe yabasooka nyimbe chorus yokka any of your choice gwachimala you buli timu gwachimala oh baby gwachimala buli timu gwachimala nkomao thank you waliwo ekitusempa ku sente n'omukazi wangi kyekisinga obuganzi mu dduniya zingamba nti sente ate omulala agamba mu bakazi wangi gwogamba sente nze ngamba sente n'abalala bagamba mukyala bagamba bakyala era akayimba ako twakatumye sente n'omukazi nga ddala bw'oba olaba ebintu ebyo bibiri kyekiyinza okusinga kinnaakyo sente n'omukazi ndowooza yali badde mukyala nakazadde w'eggwanga nga te n'omukyala anoonya sente noza bitambulira wamu seewuwo kikola kitya nze wange ngamba sente omukyala najja oluvannyuma bakazi amaano bavaako omukyala najja luvannyuma Mukabya zikaako mutaano zinyweze nnyo weebale nnyo omala ogire bwoti ne bwoti nga nkuteereddewo ekimyula kino nendekawo ne miliyoni 5 n'oleka ekimyula n'ogenda ne sente nzirondawo ziri 5 nenziruka emisinde olw'ekimyula ekimyula nkisanga luvannyuma kubanga ekimyula ekyo kiraba nakyo kijja kingoberera lwa 5 gano which is true bw'oba tolina miliyoni zina 5 ago nga togayina ekimyula kikola kitya ekimyula niwo n'obeera nakyo kijja kutunula bbali kikola kitya kitunula ekigange kaleera afala wangi naye olubeera nazo mu 5 booti aya kakati gwe wali olabyeko abantu abasaba emikisa nga basaba gy'abakazi basaba gyaki ja sente buli afukamira okusaba agamba atya katonda wange mpa sente wangi njagala sente teolabangayo mukisa gwe basaba nti mukazi kituufu mu musaala zo osaba ki nsabira n'omusajja owange osabe sente n'omusajja mga mukama mpa omusajja owange ate abeere nga njagala nga tanyendako nga muntu mulungi tukulaakulane oba n'osabira omusajja nesabira basajja kumpa abasajja difference muzeeyi kyagamba gw'osaba omu oluvannyuma n'oteekako ne sente nazo zijje naye ng'osinga kukulembeza ki ku byombi mu ssaalayo ku mwami ne sente ku mwami ne sente osinga kusaba ki nze mbanza nsaba amagezi okutegeera kiba kitegeeza sente tosaba amagezi oba osabye Mzee Mukabya okyasaba nze ndi kyaliwa Yesu nnyo era ne Yesu agamba nti nina kyaliwa mwogera ddi ne Yesu twogera buli kadde nakakati wano ku ssaawa eno ategeera kyendiko aya oyo ye kyali mukwano mutabani wo ali e South Africa Junior mukwano gwange nnyo era mutumiddeko kyemmanya atulaba kati mutumiddeko nnyo Junior yatandise endongo ayimba kati bulungi nnyo nabadde nosimukiriza lwaki music muzibu music wa kuteekamu music wa mukisa music wa bwongo yeko ebyo byonna byoyogedde kikyatayina mutabani we kakati kiba kizibu nnyo okukakasa omuntu nti omuntu ono ajja kuba n'obwongo omuntu ono ajja kuba n'omukisa kuba ebintu byonna bigabwa Katonda yabigaba naye bwe yatandise music saasose mukkiririzaamu era namuwakanyiza nnyo nemugamba music agenda kukutirwa obudde buwanvu ate oleme kufuuka muyimbi naye manyi akakodyo ke namutezi nemugaa tukole kolabo babiri nawe omwana ne taata naye nga muteeka ku buzibu akase ddala n'aba muyimbi
ne muoluyimba nga luyiteeno waffe mukadonkamu yewe yayimbye omanyi bo tebatwagala ffe abazeeyi era enyimba ezange tazigeegenya tayinza akatego yakabuuse munna omukyalo ono lwaki takuwaayo kolabo ne mukola ne munagiyimba mu lulimi ki koza ayimba nnyo oluganda n'oluzungu ono ene mzee yayimba luganda yakaberera wano kuyayogera ekitegeeza tusobola bulungi okuyimba naye muyinza yimba ku mulamwa ki gwe ne Karo Kasita mzee Mukabya era bwe tunaatutudde ng'abayimbi omanyi waliwo ebyaffe ebyabayimbi akati gwe twogera ng'abayimbi tulina olulimi lw'ekiyimbi kati wano kusaawa eno kiriba Mukama akireeta nikituula ku mutwe kusaawa eyo kimala okutuula kibalagira Mukama ayinawo kintu kyakola onasobola okuba amalaapu bano balinamu amalaapu balinamu n'ebiggunda bano nabagamba manyi babeereyo ne bagamba era ffe tukuba malaapu era ffe tumanyi tuli baraga ffe tuli ba hip hop naye nga yenna baba bayimba music ki kadongo kamu kati nze we nabalagira nti abakadongo kamu nze njagala buli wa music wateeke wali ayimbe agenda kakasa bulungi nga nyimbira mu music we nange nentuulamu bulungi kituufu nno kadongo kamu bye bino bye mwanyiga abazungu nga mugenze e London wanyiga omuzungu wanyogotola omuzungu lwaki simunyiga I know bwe mba ndifunye yakumenyekaganya muzeyi abazungu tebakukutula embirizi mpozi nga nze mbakutula okakasa ebyuma ebyaffe byali edda bagamba nti ekikyuma kya mudaki baali bategeeza mmwe kakati buno obuuma obwammwe bwe buno buyegeyege babiyita byate byabakibano abakyayina nze yitakubye nnyo ekyammwe gwe kikyo kyali kya mudaki ebyaffe badaki naye ebyammwe byabakyayina kati byabo byabakyayina basabo ne bannyabo katubaleke just tweguddeko bwegu wano ne tunyumyamuko Karo Kasita ne mzee Mukabya Karo mujja kukolayo kolabo ne mzee Mukabya tujja kukolayo kolabo ate ko jogeredde wa nange Junior mutumiddeho banakula naye era omwogeddeko ne mujja ali South Africa kati kamale simanyi ne nakula naye nga tuzanyirawo twegoba mu kukubo omanyi salute Junior South Africa o kyakabinyo mzee Mukabya tetutagaano tukuvaano nga tetubulidde onyenya kikino bantu banawoza onyenya nsasa kiki ebisumuluzo entumo y'ebisumuluzo oli manager wa banka uliki ebisumuluzo ebisoba mu 10 buli kyamatonja kibabulira kubanga andi sagala ndo balowooze njobedde onyenya nsasi byaki ebisumuluzo lera nawo toyiseewo ngezeeko lulala mubeere bulungi mweraba